Eh. Ogambye yagala ekifaananyi mu mutwalo. Omutwalo. Omwana wange omuwala yenna, gino kakyoge ndi mu kamera. Omwana wange omuwala yenna Katonda nga akyapadde obulamu. Bw'obanga oleese saagala tompa na mbuzi, simanyi tompa nte, simanyi na biki. Amanyi omutwalo bagamba pikipiki, simanyi mmotoka. Ky'owulira ku mutima ky'oyagala. Kati njagala kifaananyi kya Kyagulanyi. Oba singa kisoboka, omutwalo ogwange sina jangu na kifaananyi Kyagulanyi yennyini omuleetereko. Eh? Bw'aba nga asobola okusobola. Kankyogere mu kamera taata, kankozese chance eno nga osaba ndi naawe. Omutwalo. Omutwalo gwange Eri bakoddomi bo bawala bonna. bange era ne bakaddomi bange nga ono wassa muwala wange. Omutwalo njagala ekifaananyi kya Kyagulanyi, bwe kiba kigaanye jangu actually kiba kisobose. Njagala kwongerako ssente ndeetere omutwalo njagala Kyagulanyi. Taze kuyimba, taze mutwalo nga ye ajje mulabeko. Gwe mutwalo gw'oyagala? Gwe njagala. Katikkiro tayagala Bobi Wine. Eh? Kankiddemu. Katikkiro tayagala Bobi Wine. Iyo omuntu akula asitukidde ku mulembe gwe mbadde manyi yandibadde happy ng'alaba. Katikkiro tayagala Bobi Wine. Mbadde ndowooza bwe yandibadde amwagalira kubanga alaba nti Buganda kati naye erina omuntu asobola okuvuganya kuba pulezidenti w'amaanyi. Mbuuza lwaki? Lwaki? Katikkiro ensi bye yagiramu twamwagala nnyo. Eh? Yes. Ekyo nnimbye? Tolimbye. Ffenna twamukola ki? Mwamwagala. Twamwagala. And by the way, teri Katikkiro yali ayagaddwako. Ng'ani? Nga Mayiga. Nga Mayiga. Naye gye twakoma omwagala n'atuyiwa. Akoze eki? Mubbi. Abbi eki? Anti kati, amanyi nze njogera mazima. Abanyiiga bakole ki? Banyiige. Banyiige. Takwagala Omanyi akuleke. nze Katikkiro tayagalangako Bobi Wine. Kubanga Katikkiro, kisooka Katikkiro alina ebintu bibino wammanga. Teri muntu ayagala butala nga Katikkiro. Ayagala Ate bamubeewo. teri muntu mwenzi nga Katikkiro. Iye, awo togenze Ekyo kigenda wala. banyiiza. Awo togenze wala. Katikkiro omulaba. Tasobola kuyita gwe bayita Bobi Wine. Kubanga ne Bobi Wine bw'ayadde ayogera. Lwaki ayogedde ebigambo ebyo? Nti tetulina buzibu na Buganda. Katikkiro abadde asiiga ekifaananyi ne banne nti bano abantu ba Bobi Ba Wine aba Nuupu Ne Bobi Wine wako. batattana Obuganda oba tebaagala buki. Okategeera? Lwaki abadde ajjanga ayogera? Era singa olabe kati Kabaka bwe yabadde akomyewo, walabe Katikkiro nga mukaawu nnyo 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 Oyo asinze nnyo. okubeera omukambwe ennyo. Nga mukambwe nnyo. Oba otega ekigambo ekyo. Katonda yeebazibwe. Gundi Bobi Wine n'ajja n'ayogera statements ze yayogedde. Ye yaziyisewo, abalina amagezi ne bazikola ki? Ne bategeera. N'agamba, ffe tetulina buzibu na buki. Na Buganda. Era Kabaka ffe waffe atwagala. Atwagala. Era abantu abategeera Kabaka yakoze obubaka bwe yabadde aleeta, abalimu amagezi basobola obutegeera. Mu bubaka bwe yayogedde mwe mulimu okugamba abataka okukola ki? Abataka bano bwe bakwata ssome bagende ne befuula abataka. Alina ge gyakireeseemu. Si be bavunaanyizibwa ku kulonda N'agamba Kabaka. nti ye talina assistant. Talina deputy Kabaka. Ki kye badde ategeeza? Nti bana- Kuba Katikkiro abadde atuuse ekiseera ng'alaga nti ye assistant we. Ku byabadde akola. Yes. Katikkiro abadde atuuse ekiseera ng'alaga nti ye assistant wa Kabaka. Mpuuga. Mpuuga yandibadde omu alemesa Bobi Wine. Omanyi nze njogera mazima. Abanyiiga ne bakola ki? Abanyiiga. Abaganda tweremesa. Abaganda tweremesa, sino si byagundi. Nti olwaleero Kimbowa gw'osobola okunnemesa, oba nze Sematimba ne nnemesa Kimbowa. Ne nkwogerera nkulemese. Ŋŋambayo omunyankole alemesa munyankole munne. Kiri ku record, genda okinoonyereze. Ŋŋambayo omutolo ng'alemesa mutolo munne. Taliiyo. So, kati mu mbeera eno. Ye Katikkiro. Nkiddemu. Akyasinze okukuba Nuupu Katikkiro yennyini. Kati aba afuniramu wa? Afuna. Obugagga bw'afunye obumanyi oyo omusajja. Kateri Katikkiro akyasinze okufuna ssente. Genda tugende genda olabeko kinoonyerezaako. Teri Katikkiro mugagga mu Buganda bwonna. Teri Bukyanga bakatikkiro babaawo. Mu Katikkiro bonna kutandika okuva bonna nga bazze. Bamayanja Katikkiro Joash akyasinze Kayanti, okuba omugagga. Wekira Muganyamuli. Amba Katikkiro bwe yandiise Kyagulanyi. Yandigaanye. Jjukira ono mu Buganda yabadde assist, babita batya, deputy wa Buganda. Wa Buganda, yes. Kitegeeza omuntu yenna ng'oli gundi nti Katikkiro yali asobola okuyita Kyagulanyi. Nayita nani? Nempuuga. Bandiganye. Nayitako ne Mwanga Ah, Kivumbi, nkubuze- akulira Rwanda aha, Parliament bandiganye Caucus. Taata, bandiganye. Kyagulanyi yandiganye? Nedda. N'abatuuza n'abaganda, naye banaye kati ensonga erimu nti eri Bwete ne ba bweti. elders, abakadde abakulu. Abakulu. Ne babeera mu meeting eyo. Katikkiro yabikola. Naku kye, kubanga buli omu afuna programu eno mu budde bwe obw'enjawulo, si bwe kiri? Ya. Nze muzzukulu wa Kisolo Matinjembwa, neddira ŋŋonge. Ndi musajja mulungamya ku mikolo gyaffe egyano mu Buganda n'amawanga amalala. Gwe nnina ye Sematimba Waswa Moses, omusumba ate omulongo. Sooka obuuze ku bantu. Basibo ne banyonyogero babuuzaako. Mugaba mutya? Amannya gange Sematimba Moses Waswa. N'amannya Waswa Moses Sematimba. Naye nga mugaba mutya? Ate ndi mulongo nno, nyongera okibajjukiza nti abalongo tuli bamikisa. Nyongera kubeebazaako bwebale, okubanga kaneebazeeko abantu abo abatono ababeera nga basubscribinga ku YouTube ya Kimbo Updates. Mwebale nnyo okuba nga mukola omulimu ogwo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Nyongera okwebazaako abantu baffe abali e Bulaaya, abali diaspora. Anti ze kadama sikyogera ekyo. Abantu naye kitegeeza abakozi. Nze saagala kyogera muna, abantu bakyonoona. Naye nga bali diaspora mbabuuzaako, mwebale nnyo kutwagala nnyo nnyo nnyo. Nyongera okubuuzaako omusawo, ogamba otya mwana wa maama ku High Life? Wali actually wali wetutera okukolera emikolo gyaffe, ngamba okwanjula, birthday parties, oyagala kukola mbaga ate kati ate musawo yakoze ekintu kyanjawulo nnyo, kinewunyisiza nnyo, kyamaanyi nnyo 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 nnyo. Okirabye? Ekifo kyanjawulo. Ekifo kyanjawulo. So mwena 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 abantu baffe, mwena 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 abatulaba. Naye wano abulawo screens, wano alina oteekawo. Agenda ziteekawo, tuba twogera mukono ayina, ngamba agenda ziteekawo. Omupiira gitandika ku Saturday. Iya, ngambye agenda ziteekawo. Mani egenda kusamba Man Projectors angambye agenda ziteekawo ali bbiri namba. Agenda kuba nga aziteekawo wali ku High Life. Bane mwebale kubanga mwagala High Life, tweyanza nnyo, tweyanzeege. Sematimba Moses, wano wembeera ku High Life, abanoonya wano wembeera mpola mpola. Yangambye alinayo ne ka offer, bw'ojja ne mukyalawo ogula ecupa bbiri, emu eba ya bwereere. Eri abanywi, era kibakoledde bukolezi mu ngeri ya Okay, kuyingira. Abanywa. Abanywi. Ojja n'omukyala, bw'ogula ecupa bbiri, ya bwereere. Boddamu n'ogula rawundi endala, bwati wagenda. Kati ekirala, waliwo ekirala ekipya kigenda okubaawo, live band egenda kuba ngeri wano ku High Life. And ekirala, mwena mwena abagenda okuba nga mukola emikolo, musawo yaŋŋambye band egenda kuba nga weeri, live band. Bw'oba oyagadde ogicontactinga, tugenda kuba tuleeta enamba z'essimu, zigenda kubaawo. Ya, zigenda kubeera wano ku High Life. Naye nga mwebale nnyo, mwebale ddala. Okay, kale. Wiiki eno yonna ebaddemu ebintu. Katikkiro ne Bobi Wine bagyefuze. Abantu bagenda ku mukolo ne batwala ekifaananyi kya Kyagulanyi Ssentamu Robert, omukulembeze wa ne bamaliriza, Katikkiro n'abiraba. Si kyekisoose balira, kibadde mbadde nga nzija nkiraba. Bakitwalako ne Nakaseke Lutamaguzi, na omubaka wa palamenti akiikira abantu ba Nakaseke South, n'agamba nti ffe mu Nakaseke ekifaananyi kya Kyagulanyi kirina okuleetebwa ku buli kwanjula. Then kati twakirabeko ku mukolo ogumu. Katikkiro yabadde ku mukolo ogw'abalungamya n'abagamba nti ekyo kikyamu, mwonoona ennono, temukikola, temutwala bifaananyi byabannabyabufuzi ku mikolo. Eŋŋambo wayi nja kunoonya ku Sematimba, mukwano gwa Katikkiro, atubuulire Katikkiro akivuga akizaawa. Lwaki onseetinga? Wabifolowinze? Ah, kati mbiraba nnyo. Of course kiri ku record, Katikkiro tayagala Bobi Wine. Kankiddemu. Katikkiro tayagala Bobi Wine. Iye omuntu akula asitukidde ku mulembe gwe, mbadde manyi yandibadde happy ng'alaba. Katikkiro tayagala Bobi Wine. Mbadde ndowooza bwe yandibadde amwagalira, kubanga alaba nti Buganda kati naye erina omuntu asobola okuvuganya kuba pulezidenti w'amaanyi. Mbuuza lwaki. Lwaki? Katikkiro ebiseera bye yagiramu twamwagala nnyo. Eh? Yes. Ekyo nimbye? Tolimbye. Ffenna twamukola ki? Mwamwagala. Twamwagala. And by the way, teri Katikkiro yali ayagaddwako ngaani? Nga Mayiga. Nga Mayiga. Naye gye twakoma omwagala n'atuyiwa. Akoze eki? Mubbi. Abbi eki? Anti kati amanyi nze njogera mazima. Abanyiiga bakole ki? Banyiige. Banyiige. Takwagala Omanyi akuleke. Katikkiro tayagalangako Bobi Wine, kubanga Katikkiro kisooka, Katikkiro alina ebintu bibino wammanga. Teri muntu ayagala butala nga Katikiro, ate teri muntu mwenzi nga Katikiro. Kigenda banyiiza. Awo togenze wala. Oba munyinga munyinge, mbuuza lwaki kijja kitya? Kijja kitya? Katikkiro nze ndabye Katikkiro ebbanga lyonna. Wajjukira Sindi bwe bakola pulaani ajje ng'akoza, Sindi yali ajogeddeko, kiri ku record. Sindi ng'agamba yes ku mukolo gwa Kabaka, n'amugamba jangu ng'okoze eki, ng'oyambadde nga bwe yali yambadde. Ate si Sindi yekka, ojjukira Shiba. Kati bwe ntandika okwogera ebintu, Katikkiro y'omu ku baakwata nga abakyala nga bapangira Kabaka. Kabaka n'agira ati kankyogere nkubuulira amazima, amanyi abantu nze amanyi nze ndi musajja wa mazima. Nedda, yes, no, njogera mazima, njagala njogere ekigambo kino kankyogere. Ojjukira ebigambo bye nayogeranga ku Bugingo nti Pentagon teriiyo? Ekyo kyo wakyogera. Saakyogera? Wakyogera. Ne bagamba nti Pentagon genda kubeera weeri teriiwo. Nenjoga nti Bugingo mwenzi, ayinayo omukyalo omuki teyabeerawo. Omukyala gyali. Omanyi nze nina ebintu byenjogera. Susan tajja kuzaala. Nekumbaga Susan nti ali ludda wa maama we yatuuse kufa talabye ku mwana mulala. Akantu akanyiizizza mu ekyo, maama wa Susan bwe yafudde, kitalo nnyo Susan okufiira maama, naye nalabye Pasita Bugingo nga ali active nnyo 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 mu mukolo wonna wonna, ku TV wonna n'ebirango, naye nga maama Teddy naye yafiira nawaka n'okuziika teyaziika. Maama wa maama Teddy, nazaala we azaala maama azaala Teddy, yafiira na mumaka ge Kajjansi, naye teyaziika naziika. Kati ninyo tokavaako. Bugingo ogenda okuziika n'ebirala byonna, okosi yadde alina obikola, nebikoze lwakuba talina kyakkola. Amawulire gade gamukuba ennaku ezo. Mbuuza lwaki? Kubanga ye Bugingo alina omukazi we. Enshenshe. Ekyana kiri eri mukinu woteri, bakugambye agisasula ensenza, agisasula mbu mbu mbuuza sente meka? Sente meka? $100 buli lunaku. 36,000. Buli lunaku. Era mbu sose zigamba ekyana kyanyiize. Ate okunyiga ki? Ng'ono akutte ekkubo okugenda wa? Okuzika balina okuzika kukkirizibwa. Anti kyo kyanyiize. Juga kyana Kinyarwanda tekibimanyi. Okay, kale kakati tuzeeyo ku kifaananyi. Katikkiro yaganye abantu otwala ekifaananyi kya Bobi Wine, yabadde mutuufu oba yagambwe ennono mugyonoona byo bino byetutwala bya nnono? Kati kagambe ekigambo kino. Lwaki ebbanga lyonna bazze nga babikola, lwaki Katikkiro avayo essaawa zino? Badde nga batwala ebifaananyi? Yes, ate era nga bya Bobi Wine, teri mulala. Naye byabalala babitwala ndo. Anti Katikkiro tebatwalanga ku kifaananyi ki. Kimuluma. Anti Katikkiro avuganya, yali ayagala kuvuganya na Bobi Wine. Katikkiro yajja alowooza, jjukira yajja ne love ero, gijjukira Katikkiro nga yakajja. Love yayina ki nyingi Katikkiro, ate teri muntu ayagala masape nga Katikkiro, teri muntu alina mala. Katikkiro waawa avaawa? Masaka, Munabuddu. Abanabuddu bali batya? Sijja kukyogera, bantu bange. Kansirike nange. Kakati kenjogeddeko kategedde. Teri muntu ayagala butaala nga Katikkiro. So kino ekyobu Kati mu kwagala obutaala, alabye omuntu amugyeko obutaala yaani? Ekyagulanyi. Ekyagulanyi. Era njagala nkugamba ekigambo kino, okuva Kyagulanyi bwe yajja, Katikkiro yaddamu okufuna obutaala obwo? Eh? Kye bayita Kayini ne Abel. Lwaki Katikkiro yandibadde Era Katikkiro, Katikkiro ne Bobi Wine gwe tuyita Kainani. Abel. Lwaki Katikkiro yandibadde akuba Kyagulanyi omuganda munne? Akyo kiri ku record, Abaganda tebaagaliza. Bonna. Kati kagambe ekigambo kino kiri ku record. Oli Kimbowa, nze Sematimba. Gwe kimanyi Kimbowa osobola okuba nga oli oshininga, nenzija nenkulemesa. Nga kadde ako kange. Ah, ah, oba nze nenshininga, gwe Kimbowa nojja nonemesa. Nze Sematimba edira emmamba, nze nedira mamba, gwedira ki? Nedda ngonge. Ŋŋamba yo Munyankole alemesa Munyankole munne. Tebali. Bano tulina abasajja abazannya comedy ono owagundi, mbu simanyi Abaganda bali bwe bati, simanyi Abanyankole bali bwe bati. Mpaayo Omunyankole alemesa Munyankole munne, ng'okimanyi nti waliwo Omuganda awo janga muwala Muganda yenna Kimbugwe, noono nga yegundi yenna Muddu. Aba ne beeremesa bombi, naye osanga Abanyankole nga bali babiri bonna ne bajja ne bakwatagana ku mulimu, n'agamba nti omanyi n'atukunda naawe gundi, ne bajja ne bakwatagana. Kino kiri ku record, Abaganda tebaagaliza. Kati ekyo Katikkiro kyali mukola. Kyekyo kyaliyo, ate waliwo enjawulo. Kankuwe example endala, Mpuuga. Mpuuga yandibadde omu alemesa Bobi Wine. Omanyi nze njogera mazima, abanyiga ne bakola ki? Abanyiga. Abaganda tweremesa, Abaganda tweremesa. Sino si byagundi nti olwaleero Kimbowa gwosobola okunnemesa, oba nze Sematimba nenemesa Kimbowa nenkwogerera nkulemese, ŋŋambayo Omunyankole alemesa Munyankole munne. Kiri ku record, genda okinoonyereze. Ŋŋambayo Omutolo ng'alemesa Mutolo munne, taliiyo. So, kati mu mbeera eno Katikkiro kino kyava. Katikkiro lwaki alemesa Bobi Wine? Because bonna bonna Katikkiro alaba, Katikkiro alaba ono yamugjako ki? Yatwala audience ye. Tagitwala because Katikkiro yajja tumwagala. Gwe tewayagala Katikkiro? Nakati nkyamwagala. Okay, naye ekwagako omwagala luli. Kyamwagala, so nze tonkubuga. Kati nze sikyamwagala. Gwe tomwagala? Aa, abanyiga banyige. Eh? Manyi nze njogera mazima, sikyamwagala. Nze mwagala. Nze simwagala. Buuza lwaki. Lwaki? Omusajja akoze ebintu, actually yatuse n'okuleeta ekifaananyi simanyi kati kano nga ddi bwe yali avuddeyo nayogera ebigambo ebyo. Nina kinjagala okubuuza. Ah, waliwo waliwo kozi kubanga nti ye Katikkiro yaliwo, kyandibadde kya kimusanyusa nti Kyagulanyi asitukidde mu mulembe gwe, era nti Abaganda balinawo kati omuntu asobola okuvuganya kuba president, kubanga omuntu yasemba okuvuganya kuba pulezidenti nga bw'amaanyi, ndowooza tujja kujjukira, ateekwa kubanga ali Semwogerere. Semwogerere. 8. Abayo gomanye Abaganda nti bayagala nnyo Semwogerere. Lwaki ate bandibadde basanyuka nga balaba Kyagulanyi akoze eki? Azze, naye bw'olaba emirembe gyona egizzeewo, obadde bakibogwe bonna bonna. Bonna. Actually n'okuva ku Semwogere, ndowooza mulala yali Ben Kiwanuka. Ate bye yakola obimanyi. Kale saa zino Katikkiro yandibadde happy olw'omuntu okusituka mu mulembe gwe. Andi Katikkiro okutuuka n'atandika okuba actual okugjayo obuziina bwe buvuddeko n'omusajja we Mpuuga. Foot soldier we. Mpuuga, because bonna bwe babbanga, and because ne Katikkiro mubbi. Ekyo ngenda kyogera. Katikkiro mubbi, abanyiiga banyiige muki, mubbi. Kyetagisa. Iye, ngenda kyogera. So mu bino ebibadde Kubanga abba ebintu. Yasooka yatusolooza amasiro, simanyi abiki, amataffaali. Ettoffaali ddyo lyasondebwa. Lyasondebwa, n'alisolooza okuva paka wanawa byeyasolooza. Mbuuza ekibuuzo, kuseeza yasolooza amasiro gaterera? Bagakola. Tegakyakolebwa nakati. Gakyakolebwa. Ah, bw'otunuulira Kyagulanyi yabadde ku press conference n'agamba nti tetulina buzibu bwonna na Buganda, era Kabaka waffe atukola ki, atwagala. Yabadde ayisawo anti kati Kyagulanyi teyabadde alina engeri omusajja Katonda yamuwa obwongo. Alibadde kino kanyongere okibagamba. Ah, mwenna mwenna aba anti waliwo abakoze independence, independence walabye abakoze independence. Agirabye. Yabulidde mu degree. Independence yabulidde mu degree. Wala abazze nga bakoze independence abo ku kabira, independence yabulidde mu degree. Omusajja bamutikidde degree, kati degree yafuuse degree ku social media. Tonaddamu kibuuzo kyange kyenkubuuzizza. Nkubuuzizza nti Kyagulanyi mu kwogera kwe yagambye nti tetulina buzibu bwonna na Buganda, era Kabaka waffe atwagala. Waliwo n'akatambi akadde katambula, Kabaka ng'agamba mwami Bobi Wine, njagala kujjako mu ghetto, naye kayiseeko emyaka. Kati ekiriwo essaawa zino kiringa nga ekiraga nti NUP ekuubagana n'Obuganda. Eno Katikkiro avuga fayiro ndala, eno aba NUP bavuga fayiro ndala. Mu kubanja Katikkiro tulagala Kabaka waffe, bano bakizza ku NUP mbu yebadde ebanja Kabaka, mbu era abantu badde ba NUP. Oli nabuuza, naye byonna ebibadde ne bino ebya 500 we yabbira essente, oli yabuuza nti Katikkiro yali atuuzaako abaana abo n'abatuuza wamu, era yise ku Bobi Wine n'amuyitako n'Empuuga nti bannange mwe Baganda betusibiddeko olukoba. Ate ayinza nomukkiriza. Anyway, kansooke nziremu gundi gyo ekibuuzo, ebibuuzo byombuuziza. Ensonga erimu eri bweti. Katikkiro omulaba tasobola kuyita gwe bayita Bobi Wine, kubanga ne Bobi Wine bwayadde ayogera, eh? Lwaki ayogedde ebigambo ebyo nti tetulina buzibu na Buganda? Katikkiro abadde asiiga ekifaananyi ne banne nti bano abantu ba Bobi Wine aba NUP ne Bobi Wine wako batattana Obuganda oba tebaagala buki. Okategeera? Lwaki abadde ajjanga ayogera? Era singa olabe kati Kabaka bwe yabadde akomyewo, walabe Katikkiro nga mukaawu nnyo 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 nnyo. Oyasinza nnyo okubeera omukambwe ennyo. Nga mukambwe nnyo. Oba otega ekigambo ekyo. Katonda yeebazibwe. Gundi Bobi Wine najja n'ayogera statements zeyayogedde, ye yaziyisewo, abalina amagezi ne bazikola ki, ne bategeera, n'agamba ffe tetulina buzibu na buki na Buganda. Era Kabaka ffe waffe atwagala. Atwagala. Era abantu abategeera, Kabaka yakoze obubaka bwe yabadde aleeta, abalimu amagezi basobola obutegeera. Mu bubaka bwe yayogedde mwe mulimu okugamba abataka okukola ki, abataka bano bebakwata lusome bagende ne befuula abataka, alina ge gyakireeseemu. Si be bavunanyizibwa ku kulonda N'agamba Kabaka. ti ye talina assistant. Talina deputy Kabaka. Ki kyebadde ategeeza? Nti bana- Kuba Katikkiro abadde atuuse ekiseera ngalaga nti ye assistant we ku byabadde akola. Yes, Katikkiro abadde atuuse ekiseera ng'alaga nti ye assistant wa Kabaka. Abantu tebategedde bubaka. Kino kankibagamba, abategera babutegedde. Yagambye nze siyinaani musigire, obwakabaka tebulinawo ki. Musigire. Yabadde agamba ani? Yadde agamba Katikkiro, ate Yadde agamba Katikkiro. Ate waliwo yeewa emirimu gya Kabaka. Ate waliwo omulala, kubanga y'omu kubadde nga empiira gya gundi nga yagikola ki. Yabeerayo. Oyo omusajja gulaba Kabaka mugezi, yayogedde ng'agamba nze siyina musigire. Kabaka yakyogedde nga kiri ku record, naga nze siyina musigire. Lwaki yayogedde ekigambo ekyo? Kabaka ebbanga lyonna nga aze ayogera, wali obuddeko nga ayogedde ekigambo bwe kino, nze siyina musigire? Talina deputy Kabaka. Yagamba siyina deputy Kabaka, simuyina. Yabadde Ate kati Katikkiro si yamulonda, si ye musigire Ate we. kati yabadde alaga fe abalina amagezi goza Kabaka tamanyi, tamumanyi oyo, amanyi si mutuufu. Kabaka. Yes, Kabaka amanyi nti Mayiga si mutuufu, kubanga Mayiga abbye Obuganda, bubbye nabuteke, abbye ettaka, abbye buli kimu kyonna. Anyway, Mayiga ku mulembe gwa Mayiga ebintu bingi byononese. Bintu bingi nnyo byononese. Embuga z'ebika zitundiddwa. Ovanga ku musajja Amagombolola gatundiddwa. Katikkiro ayonoonye nti olwaleero n'abataka baawukanye, olaba bagende wa Museveni, waliwo Ate nga balina muwulira. Okimanyi nti Museveni alina abataka? Kyali kibaddewo ddi? Ate Museveni aba ate naba Abwe kiri tebagende wa Museveni nga mulimu nga abakulire nga ye Sebuggwawo. Kati Sebuggwawo mutaka wa Museveni. Ye yakulira Joyce Nabuza Naye nga mbuuza Sebuggwawo ekibuuzo, yakulira mukama abataka wange, mbuuza ekibuuzo. Kyali kibaddewo ddi abataka okwesalamu? Ii, babanga abalisiza olugayo munamulondo. Era mbuuza ekibuuzo, ani saabataka? Kabaka. Kati Kabaka wabanga ye saabataka, abataka batandika batya bafune olukujjukujju oba bafune bagambe nti ffe tukole bwetu ne bwe tuti, Tugende nga tusenkane. Saabataka tategedde? Bwe bagenda Namibia bakola ki? Tebalaba Kabaka. Ah, bwe bagenda Namibia bakola ki? Balaba ku Kabaka? Batugamba mbu bwe bali e Namibia bali mu byabwe, mbu tebabaki. So, byonna Kyova olaba- byonna Katikkiro, byonna obiteeka Katikkiro. Saabataka kyovola yagambye nze siina muki. Sirina musigire. Sigino abategera bagikoze eki? Teri awa biragiro on my behalf. Webale, okyogedde bulungi nnyo, teri awabu. So olina ekintu kyonyonyodde n'ogamba nti byonna ebibadde bigenda mu maaso, Katikkiro abadde ateekawo embeera eraga nti NUP yebikola ki? Yebikola. Mu kubanja Kabaka wonna wonna ng'aga nti ba NUP. Naye nga Kyagulanyi talina gwe yali agulidde essimu oba gwe yali awadde data nti tandika obanja. Anti bamanyi n'okugamba mbu abaana ba NUP bavuma. Ddi lwali olabye ku Kyagulanyi ngaga nti muvuma abaana? Ddi Kyagulanyi yini amanyi n'okugamba? Kyagulanyi wali omulabeko ng'avuma abantu? Actually, Kati kankuwa example katono nye. Yabadde nga bamutikkira, Balamu najja n'amwogerako. Bwe yamwogeddeko ku muntu yenna nga badde toyagala muntu, Balamu aze emirundi mingi nnyo nga avuma Kyagulanyi, oba kale nga alina engeri gyamukola ki. Gyamulengeza. Gyamulengeza. Gyamukakkanya. Walabye Kyagulanyi nga atabuka? Balamu yaze n'ayogera ku Kyagulanyi, Kyagulanyi yayimuse n'aseka n'okuseka n'akola ki. Olaba abantu abalina amagezi, Katonda be yawa amagezi. Eh? Yakoze atya? Yandibadde anyiiga n'agamba wakyanjogerako oyo, n'akola bwati ne bwati. Naye Kyagulanyi yaze nga Balamu amwogerako n'agira bwati n'essanyu nga likola ki? Ye muntu alina amaki. Naye Katikkiro wo obusungu obwaliko nkugambye n'ennumba ayinza n'ogirya. Abantu ntwala bwoti, abantu Kyagulanyi balina abamukkerereza mu Katikkiro yabaagala, ayagala babere bape. Anti Katikkiro amanyi Kyagulanyi galina Katonda geyamute. And by the way, ye kyatamanyi nti Kyagulanyi ye nga ye nenyini teyeemanyi, Katonda yamuteekako amaki. Ebya Kyagulanyi biralamuko. Birala. Oza Kyagulanyi yini yabikola, aliko amaanyi agamukola ki. Kino kankiddemu. Omuntu ena ng'olwanyisa Kyagulanyi, nkugambye ekigambo kiikino. Abaakabira fangoni bakoze independence, mukukola independence yabwe webuuza independence yabadde yaki? Naye walabyeko ku bifaananyi biri awo bwe yabadde yakagikola bwati, ebifaananyi bya Kyagulanyi nga bamutikkira neera byonna bye byakoze eki? Ebijjula social media. Ebijjula. Omuntu yenna ng'alwanyisa Era Kyagulanyi. kyobola oli yagambye nti independence yabulidde muki? Mu graduation. Omuntu yenna ng'alwanyisa Kyagulanyi akola atya? Omuntu yenna bulwanyisa Kyagulanyi, olwanyisa Katonda. Musajja wo, pasita wo Bugingo yalwanyisa, teyamaliza nga amwesonyiye. Naye oyo nga teyeesonyiwa. Bamuteekako ebisiyaga, tebyamaliriza nga babyesonyiye. Bakyogera ku bisiyaga. Ah, kati bali ku bintu birala. Kati gweokimanyi nti olwaleero bakoze TikTok Federation nga mwami Toyota yegundi waabwe, nga olaba Eddy Kenzo balina federation. Ate nga Tondabimanyi. bali sinabagimanya. Eh, ya, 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 TikTok ya. Federation. Eh, bakoze TikTok Federation ngaomuntu agitaddemu anyi Toyota. Toyota ye taata wani? Wamuwozi. Wamuwozi. Era sente bantu ba Rama simanyi n'abalala byonna babikoze byonna balwanyise omusajja. Ate kino kakyogereko olwaleero, Katonda, Katonda, Katonda gwe yateekako omukisa ne bwokola otya. Abasajja mu Bayibuli, oli musajja, oli nze nkumanyi oli musumba, abalala kye batamanyi, omanyi kye bayita Bayibuli. Basajja banene bangi nnyo abajja nga balwanyisibwa mu Bayibuli, naye bamaliriza. Yomuko Yusufu yalwanyisibwa nemukola batya, bamutonde bakola batya mu buddu byonna babikola, yamaliriza nga yakoze eki? Nga Katikkiro. Era nze Prime Minister. Era nze olwaleero Bobi Wine mulabanga Yusufu. Eh? Ye kuba balwanyisa Yusufu ne bamukola, baganda be benyini bamukwata ne bamulwanyisa. Mbuuza olwaleero, Yusufu yani ye Bobi Wine. Abalwanyisa Bobi Wine bandi baganda benyini nyini, nti muganda nga oli muganda, nandibadde kanyini nyini kanzije nkusupporting, tulabe nga kyetukola ki. Gyetuyitawo. Esaa zino Buganda yenyini ate yerwanyisa Bobi Wine, ng'ogyeko kabaka, abantu abali mu Buganda benyini balwanyisa gundi. Kyembadde ngenda Katikkiro. okubuuza, mu bino byonna nga balwanyisa Bobi Wine, Kabaka ye ali ku side ki? Kabaka ye side gyaliko yayogedde ensonga eri eti, yagambye bw'ati, ensonga zeyayogedde, talina ani assistant. Talina deputy. Talina Talina assistant, yabadde talina musigire. Anti kabaka tajja kujja ayogere gundi, naye ebigambo bye yayogedde, bw'oba mwanga olimu ku magezi, yagambye nze siinaki. Sina musigire, kiba kitegeeza nti Ani abadde yefudde omusigire? Katikkiro Mayiga. So ku kintu kyekifaananyi kino, gwe nga gwe wandyagadde baleete Kyagulanyi ewuwo ng'omuwala wa Kati Yanjo? Kino kankyogereko ekigambo kyo. Nze nze Katonda mwebaza nti ampadde bawala, ze sirina mwana mulenzi. Nendaba omwana omuwala yenna yenna yenna. Eh, kati kankyogere, nangamba omutwalo njagala, mbadde njagala tebagamba abasajja tebasaba mutwalo. Taata asaba omutwalo. Nze njagala kifaananyi kya Kyagulanyi. Eh? Eh. Ogambye yagala ekifaananyi mu mutwalo? Omutwalo. Omwana wange omuwala yenna, gino kankyogere, ndi mu kamera, omwana wange omuwala yenna Katonda nga akyapadde obulamu, bw'obanga oleese saagala tompa nambuzi, simanyi tompa nte, simanyi nabiki. Amanyi omutwalo bagamba pikipiki, simanyi mmotoka. Kyowulira ku mutima. Kati kyoyagala. njagala kifaananyi kya Kyagulanyi, oba singa kisoboka omutwalo ogwange sina jangu nakifaananyi Kyagulanyi nyini omuleetereko. Eh? Bwaba nga asobola Kankyogere mu kamera, tata, kankozesa chance eno nga Osaba omutwalo. Omutwalo gwange. Eri bakoddomi bo Bawala bonna. bange era ne bakaddomi bange, nga ono wassa muwala wange omutwalo, njagala ekifaananyi kya Kyagulanyi. Bwe kiba kiganye, jangu, actually kiba kisobose, njagenda kwongerako ssente, ndetera omutwalo, njagala Kyagulanyi. Taze kuyimba, taze mutwalo nga ye ajje mulabeko. Gwe mutwalo gweyagala? Njagala. Okulumya Katikkiro nga kweyongedde. Tujja muluma, tujja mulumya nnyo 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 nnyo, kubanga ebyo byayogedde. Nze njagala kya Katikkiro. Oyagala kyani? Ekifaananyi. Bajja nakunyiigira. Ate temunyiigira, temunyiigira. Bajja nakunyiigira ngaoyagala ani? Waliwo yaŋŋambye- Ne muwala wa tagenda kireeta. Waliwo yaŋŋambye nti Katikkiro naye abeere nga ali abeere yeebereremu. Kano ke kaseera yandibadde naye atandika okunoonya kaadi, kuba banatera okumukolako reshuffle. Bagamba mbu ayagala, mbu ayagala bwa vice president. Mu gavumenti yaani? Kuba gavumenti nyingi. Ate yanira ya Museveni, kyolaba ali mukulwana nnyo, anti alina gwako ali mukulaga mukama we goza. Mukama wa Katikkiro yani? Kabaka. Si kabaka? Ate ani yamulonda? Osekera busekere. Ne kabaka yejjusa, yagala talina assistant, anti omukulu abadde afuusa assistant. Adawo ebiragiro. Aba ebiragiro n'emipiira nga yagera ku mipiira, yagera, simanyi bagita batya, omusajja nti kugambye abadde afuuse kabaka. So Kyagulanyi kino kiyinza omukusa wansi, omukakkanya? Nga ddi bwe yali akakanye? Bamukoze byonna bye bamukoze. Nkugambye ebigambo bino, bamuteekako kye bayita ebisiyaga, nti Bobi Wine ali ebisiyaga, ne bamuteekako abayimbi omuli ba Eddy Kenzo bennyini nyini. Essaawa zino bonna bali awo balinga emomboze. Ali mu federation. Ne bamuteekako abasumba. Abasumba bamuteekako mwe muli babujingo, baani bali luddawa? Bujingo ali mukuwasa buli kaseera. Ali mu kufuna banyankole, bazungu, banyarwanda. Bujingo ali mukuwasa, alina abanyarwanda, bwafuna abagundi, tujja kumaliza ngaafunye n'abachina. Mission yagivaako gye bamuwa. Oli ali mu kubakazi, era makulu ekyamuyambye, Mukama nsonyiwe, maama kufa. Tukyali mu kukungubaga kwa maama. Tukyegumyagumya. So amaziga bwe gaggwera Omunyarwanda twamugambye ogirobera mu woteri, ogira oguma. Ekitegeeza ebyamakula kasabina kakkana, Bugingo addayo mu woteri. Anti Bugingo alina omunyarwanda. Temwamulabyeko? Bugingo alina omunyarwanda, ate namubagamba tasabyogera. Wabyogera. Taata sabyogerako. Naye kakati lwaki Makula- Ate talina omu. Bagamba mu abazadde ba Bugingo balina omulala gwe bamuteekera ateekera e Rwanda. Ate nga noyerabye, waŋŋamba luli oyerabye bamuleeta. N'oli Waŋŋamba kino ekivubuka ekinene ekigaana kya Bugingo kyekyamuleeta. Ekyo kyamuleeta, anti waliwo n'ow'e Rwanda. Waŋŋamba era kyamuja bamuteekera bameka? Anti kati jjukira ye mugagga mu kika. Tebamanyi nti musumba? Babimanyi. Tomusumba. Mwe mumanyi nti musumba? Abazadde bamanyi nti musumba? Ate omusumba abeeramu n'abakazi bameka? Ate osa babimanyi. Anyway, oba Kyagulanyi Lwakuba nti musumba, kyovula omuwolereza. Eh, musumba wange. Oba Kyagulanyi yatandise okutuma abantu batwala ebifaananyi ku mikolo gy'abantu? Nga bwe yabatuma ddi? Tabatumangako. Mbagambye ekintu kino, Kyagulanyi ali ava eri ani? Katonda. Nkugambye, mukulu Kimbowa, olina Katonda, zenkimanyi. Omuntu yena ajja okulwanyisa talwana naawe, alwana nani? Alwana Katonda. Nze nange naabanwanyisa tebalwana nange, balwana nani? Na Katonda. Because Katonda ali munda mu nze w'amaanyi. Tayinza kukkiriza kuswazibwa. Tasobola, tasobola. Omuntu yena ngaolina Katonda talwana naawe. Kimba, omuntu yena ajja okulwanyisa talwana naawe. Alwana nani? Na Katonda. Nze siina maanyi, nze twamuterenga nti Mukama, nze siina maanyi, jangu olwane naawe. Akolaki? Abalwana nange. Abalwana nange. So ekintu kino Katikkiro kyatandise tekitandikirawo mpola mpola, ye nalowooza nti akikomako, ate abantu ne bakitandikira butandisi ne bakyongera. Ah, ah, yabadde aleese ekyo, ate kyamugize. Kati abantu bagala kikolera ddala. Ate kati ate balese akasonso, bwe yakyogeti abantu akasonso kafuuse akasonso. Nti kale ekifaananyi kireetebwe. Eh, kati tukireete, ate kati tuba tulina kiri ekyaka twafunye n'ekya graduation. Mutijja. Tulina kiri twafunye Kyagulanyi muwala wange nenkola nojja nga tolina kifaananyi Kyagulanyi ojja kundaba. Mugenda kwonoona emikolo. Ate tugyonoona tutya nga mugifudde egyebyobufuzi? Kuba ye Katikkiro kyafa nti mugenda kugwonoona nga mugufudde. Emikolo gyaki? Gyakuba kusanyuka. Kati wemba ompadde Kyagulanyi mba sisanyuse. Naye ate lwakuba kyeneewuunyizza nti oyinza okugaana ebifaananyi ate ku mukono ne kubaako era bannabyabufuzi ne babawa n'akaziza n'okwogera ne boogera. Okitegedde? Tebiba byabufuzi. Anti nze kagambye ekigambo kino, nze kugambye era kati actually nze ngenda kukola kwanjula, era ekifaananyi kya Kyagulanyi ngenda genda nakyo, ngenda genda nakyo nekyakabaka mbeere nakyo. Jojo omukazi bakyagala. Ante kati jjukira nze mpasa muwala waabwe, balina kukkiriza byange, oba tebakyagala balina kikkiriza. Siwasa muwala waabwe. Era kyengenda okukola kinene nnyo, ngenda teekamu ssente. Ate bwe nteekamu ssente ewaabwe bagenda kigaana batya? Okujjako bakigaanira nga sitaddemu ki? Totaddemu ssente. Okategedde? Kitegeeza balina kukkiriza bukkiriza kubanga gwe mukowe ssente. Nze mukowe ssente. Kitegeeza ki? Ngenda kukola nnyo ewaka, nteekayo ssente, bagambye actually ngenda nambagamba nti njagala ekifaananyi ekinene. Actually nze ngenda okikwata nkikozese, bakiteeke. Bakiteekeyo eri okisangeyo. Nkisange nga nenzija nesisanga kifaananyi kya Kyagulanyi. Yadde tebabikkiririzaamu bo ng'abafamire eyo gyogenda. Jjukira nze mba nga ndi muko, siba muko. Obeera muko ddala. Siba nga pulezidenti, anti tutte muwala waabwe. Otutte muwala waabwe, yes. Kati mugando kireeta omuwala wamwe mugenda mubaddiza. Ekintu kino kyetwogerako bwana. Anti nesangayo kifaananyi kya Kyagulanyi, aga muwala wamwe mumutwale. Omuwala omuleka? Muleka. Oyagala bakiteeka ewange otuuse ewa kuba ekidala bakitimba biki biki. Kino kankiddemu, abako bange oba banazala basezala ne banazaala busezaala bwo. Busezaala bwange, nesisanga kifaananyi kya Kyagulanyi, muwala wamwe ngenda muleka. Bwekiba ate wulira, nze ngenda ekifaananyi kya Kyagulanyi nze ngenda okyegulira, nkikole ki? Ekyokubiri, ngenda bakwata, ngenda kwata ssente ze mugenda okukozesa zonna zonna ewamwe, nze ngenda ozikolaki? Gogenda ozibawa. Ngenda zibawa no nzije bannange nesiraba kifaananyi kya Kyagulanyi. Ng'obafudde ng'abatalina busobozi. Aa, sigambye tebalina busobozi. Ŋŋambye nze ngenda kukola, ngenda olwokuba saga bamalako mirembe, ŋŋambye ngenda kusasula. Kubanga omukolo liba ssanyu na muntu gwokola ki? Oyagala. Ate nebasa Katonda n'omukyalo owange ayagala Kyagulanyi, ate naye ajja kunyiiga. Nga tokitute. Anti yagenda otabuka nabo. Nga tebakitaddewo. Anti yategeera, era namugambirawo nemugamba, mukwano yenkwagala, naye pulezidenti wange yaani? Ekyagulanyi. Geza ofune pulezidenti omulala ondabe. Ate nange nze kenyini nze sinze pulezidenti. Ewaka ewange ani aba pulezidenti? Pulezidenti wewakaawo kyokkiririzaamu, balina okikkiririzaamu. Kati bwe mba nga nze pulezidenti mu maka gange, mu Africa tuba nga tulina ba pulezidenti. Pulezidenti atukira aba wa mu America, aba esaa zino yani? Joe Biden. Joe Biden. Kati nze maka gange nze pulezidenti. Joe Biden wange yani? Ye Kyagulanyi. Nebadde nga oyagala Kyagulanyi. Ekiri abanyiga banyiga. Kyagulanyi omwagala n'ebibyo. Nze manyi abagenda kunyiiga, munyige. Omwagala n'ebibyo byonna. Mwagala kutidde. So bwe tutunuulira byonna byonna ebigenda mu maaso, Katikkiro naye bulijjo Katikkiro ali ku ttiimu gye bateekawo ekuba erina okusaanyawo Kyagulanyi mpaka kuwulira bubi. Anti kati alina egundi, anti balinga balongo n'empuuga kwekyava. Kubanga wali erijjukiramu, zijjukira ebintu bya Mpuuga nga bitandise ebyokubba ebitabo biki biki, waliwo ababaka ba palamenti aba Buganda, no ababaka bonna aba palamenti, oba baali opposition oba baali baka palamenti, ndowooza baali abaka ba palamenti, nzijuka kuba ne sipiika yaliko, bajja emmengo okugula obujoozi. Bwe baamaliriza ne ropu yaliko Ssenyonyi, enkeera Mpuuga naye najja ne ani ne gundi ne Seggona. Ne Seggona. Era Katikkiro n'abawaana nnyo nti ki bano abasajja bange bano bategeera ebyobufuzi, era baali bayingira ebyobufuzi basooka kuntegeeza biki biki. Kitegeeza Katikkiro naye alina akakundi akake. Akayina nti akake akakundi ka Katikkiro. Kati ku gundi ye Seggona, ye gundi ye Mpuuga ne Mpuuga. Mapuuga. Kwaliko Namboze yabavaamu. Okategedde? Yaliko. Yaliko ne Namboze nakola ki? N'abuukayo. N'abuukayo. Aha. Kwe kuli ne Kasibante. Ono yagwa yali owerubaga. Aha, wewe okyogere na bulungi. So akakundi ako kalimu n'abalala, naye abo be baki be bakulu. Be bamu ku bamanyi. Kati kyova olaba Katikkiro okujja ajja akwate n'obuziina bwe abugire kukuba Mpuuga. Mpuuga nga amaze okukola ki, kubanga baalinga bwe bati Mpuuga ne Katikkiro balongo. Kankiddemu, Mpuuga ne Katikkiro baki? Balongo. Balongo. Era kyova olaba bateekawo ekikundi ekiboziboozi abakulembeze Buganda be yakola ki, Kabaka nga bwe yajja ddi n'agamba bano nze Nti bano bano nze mbazimbye. Nze mbazimbye. Ate nolese point. Hey! Ekyo bakijjawa nti abakulembeze Buganda Katikkiro beyazimba? Katikkiro yakiteekawo. Nti abakulembeze Buganda beyazimba. Kabaka oli omulabeko nga ati bano benazimba. Ne babalangira eri public nti bano be bakulembeze ba Buganda. Eh. Ne bateekawo ekiboziboozi ekyo mbu bano era gundi amala okulya. Njagala nkubuuza ekibuuzo. Omusajja oyo Mpuuga bwe yamala okukola bye yakola ng'amaze okulya n'ebirala byonna, before that walabyeko Buganda ngega nti bano Buganda yazimba bano? Olwo kati ate yandibadde beegaana nti bwegaanye, kubanga baba bamaze okuswaza eyabazimba. Eyabazimba. Njagala mbuuza ekibuuzo. Mpuuga nga tannalya bye yakola, twatulabyeko bwe bagamba nti bano Buganda yabazimba? Twajja kityo kitegeera nga ono amaze okukola ki? Ng'amaze okulya. Okulya. Ng'amaze okukuta. Okukuta. Noono omulala eyalina sente mu gundi zebagenda mu gundi mu Seggona. Washington Bay. 1800 simanyi zo bazisangamu abasajja abo, abasajja bajoza eduniya naye. Oba okitegeera? Naye tubatereseeko, olunaku lujja kukya nalwo nga lwabwe. Mu Buganda beyakola ki? Beyazimba. Beyazimba. So Kabaka gwe tukkiririzaamu tannaba batulangirira nti- Kabaka yatulagiddewo. And by the singa mwetegereza nnyo obubaka bwa Kabaka, omusajja oyo mulaba ayina engeri gyayogeramu bw'ati. Kabaka ayina engeri gyabadde ne bamuseetinga omusajja oyo ninyi ng'amuseetinga, naye Kabaka yayogedde ekigambo n'agamba siina vice. Akakato akatoko okategeera? Yeah, nakalabye. Kinga tunabeera wano ffenna Kimbowa. Kati nga nimba abantu Kimbowa nga Kimbo updates, nga nze nga ngamba abantu nze ani? Yo. Ojja n'ogamba siina assistant, siina agamba nti Kimbo updates ono yakola bwati ne bwati. Oba otegeeza ki? Oba otegeeza abantu bano Sematimba abagamba ebigambo alimba? Mbadde yakubuuza. Awo nayo naye tunoonyereza Kabaka oba abantu badde nga balina ennyonta ya Kabaka. Kyagulanyi yavaayoko n'ateekawo embeera y'okubanja Kabaka, kuba lwebibozibozi be batandise era omuyungako abadde abanja Kabaka, abadde abanja, naye Kabaka yakomyewo tanakola na statement nekulisayo Kabaka. Sirabangako Kyagulanyi ngaaga Kyagulanyi statement gyanali ndabyeko ng'agamba tusabiraani Kabaka. Kubanga ffenna tukimanyi Kabaka, because ffenna tukimanyi mulwadde oba abadde mulwadde. Kyagulanyi tajjangako n'agamba nti era akoze press conference ebanja Kabaka. Wali omulabyeko? Okujjako Ekyokubiri, n'ekyokubiri nyina kyenjaga njogere. Baga nti abaana bakyagulanyi bavuma abantu. Kyagulanyi ddi lwe yali avudde naga nti muvuma abantu? Ekyo nganze sikirabangako. Era ddi lwe yali ku Kyagulanyi ng'avumye omuntu? Mpayo gundi yonna yina statement nga Kyagulanyi nga gyagamba nti gw'olinga bw'oti. Era ebisa ebisinga bwe bajja agamba ebitalina amakulu sibikola ki? Sibiwa makulu. N'omwana bwe yamuseetinga ekibuuzo nga yalamubuuza oyogera ki ku kya ku Kabaka, yabagamba kigambo kimubuuza mubuuze Mayiga, ng'akijja mu musajja wa Mayiga. Teyayongerako kirala. N'ekyokuba yakoze statement eno nga ate abadde kituufu nga munyiivu olw'ensonga Katikkiro ajja amusojjasojjamu, amulabira ddala nga amusojja. Yaze n'agamba ffe tuli mikwano gyaki? Gya Buganda. Ya Buganda, era Kabaka atwagala. Era mwena abajja nga muga Kabaka, tetulina buzibu bwona na Kabaka, wabula ffe tukolagana ki si Buganda bwokka, wabula n'obwakabaka obuki? Obulalo namusaanikirira. Alina amagezi gakoze ki? N'amuggalira awo. Namugalira awo. Okategedde? Nkategedde ako, ako nkategedde bulungi. Okategedde bulungi? Mm. Yaze n'ayogera, ye yabadde addamu Katikkiro. Kati abaddemu amagezi bakikoze eki? Bakipiikiriza. Ate n'amuddamu mu ngeri y'ekintu ekiki? Ekintu ekikulu. Oli yalina obusungu, omulabe yadde ne mukyaki ng'aliwo ng'afunya ng'ali bw'ati, walabe Katikkiro ngali Ng'amagamaga, namulabye ng'amagamaga. Omulabye? Eh. Yena obusungu abumutta, naye webuuza obusungu abufuna ku muganda munne. Banange Abaganda, era Kyogamba nze Katikkiro maama tayagala. wange yaŋŋamba ekigambo kino, nga nkikugamba olwaleero, bajja kunyiiga. Obanyize, taata wange muganda, maama wange Munyarwanda. Leero kanjogera amazima, naye maama wange yaŋŋamba, yafumbirwa muki? Muganda. Naye yaŋŋamba nti omuganda bwobanga okolagana naye, weegendereze. Tojja nnyo, tojja lumu, tojja olinnyamuko. Omwana ki yakyogera? Because yafumbirwa baki? Abaganda abamanyi. Abamanyi nti omuganda muzibu. Kyogamba Katikkiro tayagala kulaba Bobi Wine nga president? Tayagala. Nti Katikkiro singa yali ayagala okulaba Bobi Wine, olaba kino kankikugamba olwaleero, nosemwogerere, Buganda nga ddi bwe yali emuwagidde? Ddi? Ye mbuuza ekibuuzo, Katikkiro ddi bwe yali omulabye nga awagira omuganda? Ah, kindage, bw'okindaga olwaleero kino kankyogenda abatula abatula. Ate ayinza oba ofiisi gyatulamu nga takkirizibwa kukola ki? Kubeera kulaga side. Teyaga ku side ya gundi. Ya Mpuuga. Ya Mpuuga tagiraze. Ne ku misa, ne ku Thanksgiving yali agenda bayo. Ah, ah, tagirage. Agiraze ebbanga lyonna. Katikkiro nga Katikkiro, era nga yatudde mu ofiisi eyo ey'obwa Katikkiro, mu period mwabedde Katikkiro, wabalusewo omuvubuka omuganda akutte akati oli wamu bamwagala. Katikkiro biki yandibadde akola okuyamba ku muganda ono, Buganda n'ebiira ddala ku ntiko? Eno entiko gyayogerako buli kaseera. Katikkiro teyandibadde, tetwandigambe nti yandibadde ku side eno n'eno, naye ate bwe yandibadde Kyagulanyi, okay, yandibadde tajja nti ajja atijje ne Kyagulanyi. Naye yandikoze ebyo ebiraga nti ebiraga okugeza CBS, Kyagulanyi bamukyaza ku CBS. Eyo point, nga Katikkiro yali mu ofiisi. Kyagulanyi baganda batya omwana wo? Kyagulanyi ku BBS bamukyazaako. Era juzi bwe bali bakyasiza, bwe bakyaza gundi Mpuuga ng'alinde yani Busuulwa, Eh, Danstan. Nga tebamukkiriza kubuuza bibuuzo ebikuba gundi. Bwe bakyaza Era olwali kakyogere ekigambo kino, abantu banabayi, CBS si ya Kabaka, ya Katikkiro ne Freeman Kiyimba. Ho, eyo bwino. CB gundi BBS si ya Kabaka. Ya Freeman Kiyimba. Ya Freeman Kiyimba ne Katikkiro. Ne kampani ekola butto gye bayita Bidco. Yes. Kati Kati kyova olaba tosobola kukyaza Kyagulanyi. So ekyo Katikkiro alimbamu, yandibadde kubanga yandibadde amuwa platform wakiri. Newandibadde teyaze, newatandize ye direct mu byabufuzi, naye yandimuwadde platform. Era kyobola Kyagulanyi abadde ajja nga alaajana nga nti nadda bali bemugamba abage nange mumpe kyasi nkole ki. Ate gundi yakijjayo bulungi, Medi Nsereko. Okitegeera? Yagamba abuuza Mayiga yalina Ah, yeah. ekisembayo ku lwaki takyala ku CBS. Eh. So ekyo yandibadde akikola namwa platform. Wano webabadde bagugulana n'Empuuga, yandibadde ate okubayita ng'Abaganda. Ate gweokimanyi nti n'ekibiina eky'amaanyi. Gweokimanyi nti embeera yonna nga bwe yali, Eh? Mpuuga bazze juga Mpuuga bambi omulaba, bamukozesa nsobi. Yali Kyagulanyi yamugamba, namugamba nti ebintu bino badde nsaba tukole buti ne bwe tuti. Bwe yajja bano bagundi Basegona. Basegona ne gundi oyo, kino ekisajja ekyebirevu ebyeru kyani ekyo? Abedi Bwanika. Bwanika ne bamu. Naye ate Katikkiro yali abayita nakwata, kyogamba Katikkiro bwe yandiise Kyagulanyi, jjukira Yandiganye. Jjukira ono mu Buganda yabadde assist babita batya, deputani owa Buganda. Buganda, yes, kitegeeza Omuntu yenna ng'oli gundi nti Katikkiro yali asobola okuyita Kyagulanyi n'ayita naani? N'Empuuga. Bandiganye. Nayitako ne Mwanga Ah, Kivumbi, nkubuze akulira Buganda aha, Parliament bandiganye Caucus. Taata bandiganye, Kyagulanyi yandiganye Nedda. N'abatuuza n'Abaganda, naye banaye kati ensonga erimu nti eri Bwete ne ba bweti. elders abakadde abakulu. Abakulu. Ne babeera mu meeting eyo. Katikkiro yabikola. Ate nga yali ekyo yali avunanyizibwa okukikola. Banaye temweswaza, mwe be tuyisibyeko olukoba, mwe be tuyimiriddeko. Kyekisinga ekyo. Ebyobufuzi byaffe byonna biyimidde ku mmwe. Taata, kyali kisinga ekyo nti Katikkiro abakugamba nagamba Mpuuga kisokojje, Kyagulanyi jangu, Segona sokojje, n'abalala ne gundi musooke mujje, Namboze musooke mujje, naye nakolanga ye musooke mujje. Kiki ekyo? Kivumbi. Lwaki mukola muti? Bandiganye. Namboze musooke mujje, mujje tulabe. Bandiganye. Ate bandiganye. Kyagulanyi yandiganye. Kyagulanyi ng'asobola okugaana nga Katikkiro amuyise. So kati njagala tuwumbewumbe programu eno. Obuganda bwonna entirely n'abakulembeze ba Buganda, baani abakuba NUP? Nandigambye abantu ate nno kati abakyasinza okuba NUP bennyini abali mu Buganda. Ng'Obuganda oba jasaba abakulemberera Emmengo awo? Abakulembere ano Emmengo awo be bakuba NUP. Balina gye bagenda ne basayininga esente? Eh, bazifuna. Balina gye bajja. Ate omuntu akyasinza okuba NUP ye Katikkiro. Nkiddemu, akyasinza okukuba NUP Katikkiro yennyini. Kati aba afuniramu wa? Bafuna obugagga bwafunye obumanyi oyo omusajja. Kateri Katikkiro akyasinza okufuna, genda genda olenko kinoonyerezaako. Teri Katikkiro mugagga mu Buganda bwonna, teri Katikkiro bonna tandika okuvaako bonna nga bazze. Katikkiro akyasinza okuba omugagga oyo ow'omutima, yakyasinza okuba omugagga. Mukozi, ndowooza sente zazikoleredde. Tewali kukola, asinga gundi Dani Muliika. Sajja badani bekabakola. Alina kampani y'abannamateeka, sajja munnamateeka, emisango gijja. Kati teri muntu akyasinze kukuba Buganda nga Katikkiro Mayiga. Tu teri mugagga nga ŋŋambayo Katikkiro mugagga, omugagga olwaleero. Kati oyagala nteeka kuwa bwino kati gundi oyo negundi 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 ono wani ono ono wa gundi bamuyitaani ono anakola emigaati bamuyitaani? Ntake. Ntake. Gomanyi ntandika okuwa story ya Ntake n'oyo Katikkiro, etugireke. Tugireke. So kakati nga tuwunzikira ddala, amaanyi ge bakubisa Kyagulanyi mangi, buli nsonda emukuba. Emukuba, naye Kyagulanyi omulaba nga bwe tugambye oyo, anti tebakuba Kyagulanyi, bakuba Katonda. Bwe tunatuukira mu 2026, ki ekinaabaawo? Kyagulanyi naaba akyali ku ground? Nnyo nnyo nnyo. Ate natandika butandisi, kati natandika butandisi. Olaba agamba kakati agenda kubanga Besigye, Besigye yalinga yalina amaanyi negagira bwe gati. Oli yali Besigye, ono aliko Katonda. Oli yali Besigye, ono Kyagulanyi, banjawulo. Oza Kyagulanyi nenyi teyemanyi, oza Kyagulanyi yemanyi. Naye Kyagulanyi Oyinza nomubuuza gwani, teyemanyi. Oyinza nobuuza Kyagulanyi, sebo guba kuyitaani, nga teyemanyi. Kyagulanyi Ate yemanyi okuva ku musajja omuntu wa ghetto, naye naaba nga akola byonna byakola, yakulira mu ghetto, asomye, akoze buli kimu kyonna. Sasa zino wuuya Yagamba bw'okola mu ghetto- abagundi abafango ladde bakola siba independence, independence yabulidde mu gundi mu degree. Abasajja abo nabo tobazijukiza kubanga natunuulidde simanyi ono omwana bamugobayo Champion Ogudo. Yabba sente, bagira sente naye tebagala boogerako muli abagundi abawagira. Yafeera akavulwawo. Musobe yazimba ennyumba ya mama Gudo eruddawa, namulemesa nomulemesa okusoma ku gundi ku gundi. Parent. Kati singa Omusajja nayimba n'okuyimba nti Champion Ogudo mwagala ku parent. Okitegedde? Kati esaawa zino Ogudo yakoze n'akayimba, ali awo, omwana oyo ali awo. Nakawuddeko akayimba k'Ogudo. Sente za mama Ogudo yazirya, bakola ekivulu ali nazirya. Ate bwe banaddamu, anti kati olaba bakyasiruwala, era banaddamu amagezi. And by the way, bagamba, omuzungu agamba, "Time will tell." Kiseera kijja kutuuka. Kijja kutuuka, bajja kutegeera abo abagundi asimanya abakabira. Tuwunzikire wano, siibula abantu baffe. Okay, basebo ne banyabo, tweyanza nnyo, tweyanzege. Amanya gange Sematimba Moses. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Tuli ku Kimbo Updates, naye nga mwongere okusubscribinga. Okulikinga, ekyokubiri olyoka okucommentinga byotayagadde, it's okay. It's okay, tetulina buzibu. Tuliwo okubaweereza buli kaseera, era tugenda kubangawo ebbanga lyonna. Mweyongere okutwagala, as in okulikinga, okusubscribinga, kyekisinga obuki obukulu. Tweyanza nnyo, tweyanzeeke. Kale, mukkirize tuwunzikira no program olunaku olwaleero. Subscribe, commentinga, likinga, teekako kyakyoyagala, ebirala tujja kuddamu tubinyumye. Nze muzuku wa Kisolomani Nenkimba, wakwagala era nkwagaliza bwenjagaliza. Babaye.